kati gwe wakozesezza buli mbeera okulaba nti omukazi oyo akola ki akwagala aveeyo ewooli maybe alina akasajja ke kampimpi kabi naye nga kayagala wano kulo ku mutima naye gwe nojova eri with all your money even buy her a car even naye nga love takola ki ate nga love is not something you're going to buy kyekintu kyotagenda kufuusinga oba wakumagezi ki kansooke nkuddemu ekibuuzo kyo kakati newesanga nti yakupeese kiri kubanga maybe out of nakiyita ntya ayagala kukwejjako alabe nti ki kikulemerera kukukuula this time noteekawo kubanga abakazi ngaabo mumulaba firimu zino ez'aba Nigeria nolaba omuwala nga mulungi nnyo omusajja amwagala naye nga mukazi alina empisa embi n'abogola you know those kind of manners zigoba abasajja awaka for instance naye nga omukazi takikola kuba nti akikola lwakuba nti you used money so continue with the money. If there is no money, there is no love. Yeah, period. So kakati tekimugana like I was saying nti omutadde mu dduuka aliridde not because nti no ayagala nnyo okulirya naye she's not a manager. Tabimanyi amanyi there is somewhere where that money is coming from. Amanyi bajja kwongera baleeta endala tasasula rent era sente zigenda okugwa ng'olyaga darling my shop they're asking for rent ng'ona asasula baby this is happening ng'ona asasula naye ng'edduuka buli akeera ku makya n'agamba emikoko eyise bampe ku kifi ky'enkoko wali bampe ku kigundi kiwali ate byebyo byennyini nti bampe darling nalabye akagundi akalungi akagatta akalungi nenkola ki n'akagatta akalungi ke bagamba ka mitwalo 15 even more kawiigi mitwalo 4 kinana she has to look good for you and somewhere bw'oba tomuwadde sente ziri atoola wano bifuuse byabalala anti kakati gwe obuuzizza I'm trying to nkunnyonnyola ebintu ebyo lwaki bibeerawo kakati wakozesa ssente then continue with that thing kyova olaba nti mugenda ne mugamba nti omukazi kati omusajja ayavuwadde omukazi aza amuvuddeko wakozesa ssente okumukwana tegwali wano. Continue. Transmedia agwe mukutu nga bulijjo bwe tubabuulira ogwosaanidde obutavaako okubeera nti osobola kufuna buli kyoweetaaga ekinyuma ekiyigiriza kyonna kyewandyetaaze okubanga ofuna olaba osobole kubanga stress yavaawo osobole kubanga oyiga ate olwaleero tulina omugenyi waffe nga bulijjo mama.com wali mu bungi atujja kubanga tutambula naye mu programu eno tusobole kubanga tuyiga ebisingako ate bitwayiga ku luli tukomyewo nate kasooke ababuzeeko awo nno abeeyanjulire awo tugende mu maaso. Maama nga nsanyusa okukusanga nate nange bwentyo 2024 tumuyingidde naye Musiraamu wagamba nti inshallah tujja mwetamu. Amina. Kikuru nnyo ekyo. Nze bampita Sonko Maria Katumba. Sonko Maria Katumba. akamama.com. Yes. VHT chairperson wa Wakiso VHT Association wano Wakiso. Yenyabo. Emirimu gyebali. Gikola simyangu naye nga tosobola kubeerawo nga tokola. Mwebale gabo butimba.
obutimba twabumala mwebale nnyo twagaba naye kisesi wadde nze tesaafuna naye mwebale nnyo mwebalire ddala saakitegeera nange lwaki saafuna olimba everybody got a mosquito net okujjako ngamba nti gwe olinamu ebirala ennaku zino baleetayo kye bayita repellent si kati mwabeeyita ekizungu mwagala mugule repellent si muve ku mosquito net si zaffe naye zaaliyo abantu baafuna anti kale mu excess. Programu yaffe olwaleero tugenda kubanga tutambulira ku omwana omuwala weewaawo n'omulenzi tujja muleeta naye tutambulire ku mwana omuwala ono tulabe lwaki omwana omuwala oba abaana abawala ekisooka tokyamuwa omwana omuwala 10 mukwano gwo nti n'omuwayo 10 n'agamba nti neeyanzizza oba teweegendereza lugirako oluyi nalwokukuddira kakati kitegeeza nti tulaba nti baagala ebintu bya leve eyo kakati nze ndaba olimbyemu it depends where we are. Kakati bwe mubeera mu kibuga dimandi tefaanana nga yaki ya mu kyalo kakati no mu mbeera eyo affe tugamba nti kakati gwe bw'obeera mu kibuga kyolya kirala ow'omukyalo naye kyalya kirala kati ow'omukyalo bona omuwa 10 ajja nakufukamira akwebaze unlike ki ow'omu kibuga so ate kiki ekireeta n'okusaba okwo kw'obadde ogamba there are so many factors. naye nga tulabye abaana abawala nti abamu bafunye n'omukisa ne bafumbirwa bafune banaabwe ne babatwala naye twebuuza obuzibu oba oli awo buvaawa nga omunne amukoledde omulimu n'agumuteekera wali ate omulimu n'osanga nti agulidde agumazeewo ate olumala kuggwawo tabirinda n'agamba nze wano sitewabeereka omusajja kakopi akati obuzibu sijja kugamba nti kakopi oba anything like that. Kakati nze kambatwalire mu ttulu bali abantu babiri waliwo omulenzi waliwo omuwala gwe wagenza okukwana omukazi wamukwanya otya wamukwanye kubanga omwagala ye yabadde naye akwagala was that person did okay let's say it this way there is me loving you but did you love me back? That's one thing. So I would use any method possible to make you love me. That is money. Kubanga money is the most kintu ekyangu ekikola ki ekiluwaringa maybe abawala these days okukola ki okubajja ku mulamwa akole omuleete eno kati omuwala oli n'agenda mu kintu kiri because of that money tagenzeeyo because akwagala oba okategeera kakati mu situation eyo you the man okulaba nti oyagala okuconvincing omuwala ono akwagale you want to make that girl love you you'll do anything for her ate n'omuwala naye n'akola kyasobola ayagala okulemesa naye gwe naawe okoze eki olemeddeko kati n'ogamba nti n'omukazi ono omukoze ntya kamukolere ka bizinesi naye does she know business? Kitegeeza does she know business? Nziramu akantu ako tamanyi naye gwe oyagala muyingiza mu kintu kubanga yakugambye nti njagala bizinesi ndaba bannange bakola bwe bati tamanyi sente bazikola batya naye alaba muntu kutuula muki mu dduuka kati ye senaariyo eyo naye kakati tukikoze tutya kubanga akupeeka omulimu omwana mulenzi n'agamba nti owaayi munnange nange saagala mulumya kubanga akola ki amwagala ekyo tukikoze tutya kubanga tojja muntu yennyini yagusa bw'atagumuwa nalwo olutalo olulala anti kakati njagadde nkuzeeyo mu kasenaariyo kali kensoose okukuwa did the what bwe mwali mwekwana who did that woman love you back? Anti tetulina kyuma kikebera mutima kati gwe wakozesezza buli mbeera okulaba nti omukazi oyo akola ki
akwagala aveeyo ewooli maybe alina akasajja ke kampimpi kabi naye nga kayagala wano kulo ku mutima naye gwe nojja ova eri with all your money even buy her a car even naye nga love takola ki talina ate nga love is not something you're going to buy kyekintu kyotagenda kufuusinga obawa ku magezi ki kansooke nkuddemu ekibuuzo kyo kakati newesanga nti yakupeese kiri kubanga maybe out of nakiyita ntya ayagala kukwejjako alabe nti ki kikulemerera kukukuula this time noteekawo kubanga abakazi ngaabo mumulaba firimu zino ez'aba Nigeria nolaba omuwala nga mulungi nnyo omusajja amwagala naye nga mukazi alina empisa embi nabogola you know those kind of manners zigoba abasajja awaka for instance naye nga omukazi takikola kuba nti akikola lwakuba nti you used money so continue with the money if there is no money there is no love yeah period so kakati tekimugaana like I was saying nti omutadde mu dduuka aliridde not because nti nno ayagala nnyo okulirya naye she's not a manager tabimanyi amanyi there is somewhere where that money is coming from amanyi bajja kwongera baleeta endala tasasula rent era sente zigenda okugwa ng'oli aga darling my shop they're asking for rent ng'onaasasula baby this is happening ng'onaasasula naye ng'edduuka buli akeera ku makya n'agaa emikoko eyise bampe ku kifi ky'enkoko wali bampe ku kigundi kiwali ate byebyo byennyini nti bampe darling nalabye akagundi akalungi akagatta akalungi nenkola ki n'akagatta akalungi ke bagamba kamitwalo 15 even more kawiigi mitwalo 4 kinana she has to look good for you and somewhere bwoba tomuwadde sente ziri atoola wano bifuuse byabalala anti kakati gwobuuzizza I'm trying to nkunnyonnyola ebintu ebyo lwaki bibeerawo kakati wakozesa sente then continue with that thing kyova olaba nti mugenda ne mugamba nti omukazi kati omusajja ayavuwadde omukazi aza amuvuddeko wakozesa sente okumukwana tekwali wano continue ya rabbi kakati omukwano ogwanamba ddala omuntu anaagutegeera atya mama.com omukwano nno it is a feeling nange gye sisobola kunnyonnyola naye mukama bw'atyo bwe yakitonda you feel something for me buli lwenkulabako omutima tututututututu naye ngaato ali atalina gwe sirina akolaavu abwajja nentunula ne bw'aba ayita eno otunula eri actually otunulayo n'omulabako ne kiggwa ate there are so many other factors this is TikTok kwetuli ebireetera n'abantu kale maybe yandibadde akwagala naye waliwo ebirala ebibulamu oba bicomplimenting oba bisupplementing ekintu kino kakati mama.com kubanga kirabika omulembe guno embeera gye gulimu embeera mulembe guno gye gulimu ddala ddala mu butuufu owulira nti embeera ekyankalanye ate nga abaana abawala ogenda okulabanga nga bw'ogambye kyekyo tukitegedde nti kirabika kuba kukwejjako naye ogenda okulaba omwana muwala ebintu byasaba nga byabyeyi bulala kubanga omuntu nga bw'ogambye nti omukoledde edduuka alijjeeko kitegeeza akulaga nti yakwejjako bwejja gw'omanyi continue kukozesa sente zo naye kakati omuntu akola atya baabo obawa magezi ki naye naddala abaana abawala okubeera nti omuntu kale akwagadde
akututte wuwe neera still n'osigala ng'okyamukola bwoti ng'olinga ogamba nti wakozesa ssente kale continue kozesa ssente. Eyo gye tutambulira gye twetalira eyo. Kati oluusi nze nga ku myaka gyange nina abantu bangi nnyo abajja wano n'akwebuuzaako n'omuyamba actually okay maybe omuyamba as in you give them options bo ne basalawo totera kumugamba nti genda okole kino kati omugwa kino mu amagezi gano nti kati bw'oba okobadde okola bwoti mukyuseemu bwe muti mukyuseemu bwe muti maybe kijja kuyamba relationship eyo. Naye kakati bwe nzirako ku sayidi eri ey'abasajja maybe abasajja nammwe mutya nnyo abakazi. Siriimu. Abasajja bamu batya nnyo abakazi baabwe n'abakugamba nti owange nze nina poliisi nina maje kwegamba nti they don't find happiness in their homes. Ava wano n'agenda ku sawuna spending eyo time n'afuna n'akola gym n'ava eyo n'agenda mu bbaala n'anywa omwenge n'akomawo ekiro kubanga omukazi ki mukambwe wakirakomo nga yeebaseeko wakiri nedda no teyeebaka. By the way incidentally abasajja abo be mulaba abo abakomawo very late in the night baba tebava mu bwenzi. Very good. Ekyo nkisanyukidde kituufu nnyo. Nabo balina mikwano gyabwe. They have to socialize. Ate Mukama yalina engeri gye yakitonda nti ate omusajja bwe yeeyisa ate omukazi si bwakola ki si bwe yeeyisa. So it makes that difference. Nti kati bw'onoolaba omusajja nga akomyewo kiro ng'otandika kulowooza nti naava mu ki mu bwenzi. No, sometimes they are just taking a drink with friends. Naye ng'ekimuleetedde okubeera eyo talina ssanyu ki waka. Y'empologoma eri omukazi gy'ayise empologoma. The woman is so demanding. Tamanyi sente gye bazikolera naye ayagala ate olw'okuba mukambwe ennyo naawe olina omutya tomubuulidde buzibu ki bw'oyitamu kufuna sente oba tomubuulidde financial status yo gy'eri wakiri nate n'okola ekintu ekitali kituufu osobole okumutuusaako kiri kyakola kya demandinga. Ng'ate singa obadde omuyigirizaako besides okukola ki okukola I mean besides okumuwa obuwi kale tugambe wamukolera edduuka n'omugamba nti this is how they make money n'omuwa chance because most of these things bakugamba nti bukadde magezi takubuulira kyamukaddiya. Owulira bwe mpita wano nga kayinja kankoonye the next time I pass there I'll be very careful. Kaseera nja kujjukira nti awo akayinja ako kankoona luli katonongwe. Kati n'omukyala oba abakazi bw'oba omuyingiza mu kintu nga bizinesi sooka omuyigirize bakikola batya. Rentinga burentinzi parkinga kubanga ayagala nyumba agenze Japan alese bino biki atandike kutunda nga managing it takimanyi but she knows how to spend. So that makes the difference nti tamanyi kukola. That is the reason why gundi okay nze oluusi kyembuuza lwaki abaana abawala tebakola. I'm giving an example. Jetulaga. So kati that is one of the things. Takola ali mu dduuka like a picture but the truth is she's not working. The dduuka weeriri the man is financing it bukimu ekiri naye tamanyi kuli managing era tuli musaba nti nompa bye byonna nange nabiyitamu. Sibiyitamu nti kiki naye nti kuba gundi yampadde naye nze nazeewolanga oba ozeewozeewa mu institution n'ogezaako okukola kino ne failinga n'obuuza why did I fail.
oddemu ate weetereze weebuuze lwaki nafeirinze. Maybe you go to a friend n'akuyambako n'omugamba nti kakati nno wano wakoze bubi, kati nno wano wakoze bubi. Oba maybe akasente ako kolina okudependingako okulya n'awaka. For instance, if you're a single mother, even if you're not a single mother, of course olina okubeera nga okirowoozaako nnyo. Exactly. So n'otandika aye n'oddayo ku, it's because tulemerera okukola abakazi kubanga we are not good managers. Mama.com ku mirembe gyammwe ndowooza kikyali kyangu omuntu okutuula noweebuulirira n'ogamba naye wano lwaki nfeirinze, naye kati ku baana abawala kati obanga waleese ebintu n'obiteeka mu sitwa n'ogamba nti kati tunoonya dduuka, ebirala biba bifuuse bibye, ayagala naawe obiveemu. Yayagala omugambe nti genda onoonye edduuka, kugambe edduuka lya mitwalo 5, baagala emyezi 5 oba 6 kwata sente ozimuwe. Kasita omugamba nti tugende tulifune, tuligende tulabe edduuka nsasule, ng'atandika akasajja kakopi. Kakati kalondoola ki? Mbadde edduuka lyange. Problem eriwo is communication. Kuba wabadde oleeta ebintu walegambye nti byani. Yeah. Communication is a very big issue here. When you are bringing these things, wagambye nti waleese bibye. Ebintu byange. Ogenda kutandika kukola byange. Dduuka lyaffe. Kati uliriza, there are two things here. Ebintu bibyo, edduuka lyammwe. Those are two different things. Kale lyaffe kubanga mu nnyumba tubeeramu abantu bameka. Whenever you are doing such a thing, mubeere bantu babiri. Edduuka lyaffe. Always let it be us. Eyo nsonga nkulu. Naye so it's communication here. Kati communication oyo bw'oba ogitereezezza ebirala bijja kwekola byokka. Ojja kusanga ng'omwana omuwala Mama.com ng'ekintu yakifudde dda nga kike. Omwana omuwala asisinkana omulenzi leero ku makya, kawungeezi abeera bbaawe, okiwakanamu? Ekyo ensi gyetutwala tulina kye bayita banneeko, nsonyiwa kikozesa kubanga truth be it, okujjako other than having this sexual relationship, ate atandise dde okufuuka bbaawo. Awe wali obuzibwa. Kakati oleeta ebintu n'obiteeka awo oba kusinziira bwe tutambulira wano nga naffe bw'ogambe bwe mutambulira eyo nti n'agamba nti kakati tufunye ebintu bino wano tubiteeke mu sitoowa naye tunoonye edduuka. Edduuka lyaffe tuteekemu ebintu tutandika okukola. Nze ngeri gye ninawe nkola nawe nga bw'okola wano tugategate tulabe nga bwe tunaabeerawo. N'alifuna n'omugamba nti genda olifune. Naye bw'akugamba nti nalifunye n'ogamba nti tugende tulirabe tulabe oba wanaakola tusasule. Omuwala avaawo ng'atabuse alondoola ki? Njawulo. Kati obwo bwe buzibu bwe tusanze mu mbeera eyo. Abaana abawala okubeera nga layini eyo bagitambuza bulungi n'okuba nti basobola okuwangaala abantu babiri nga bakola ebintu byabwe bantu babiri, awo akantu akatundu ako bawa magezi ki? Oba ekibuuzo nze sikitegedde nti kanziriremu ako nti abaana abawala kankitwale nti mu mbeera buli kye bakola baagala kukyawula. Kubanga omulimu guno tugukoze gwaffe babiri naye enkeera yaba guyita gugwe. Kabe kasinge nga gutandise n'okutambula aba tayagala kukulabako nako ki ku mulimu ogwo kubanga gugwe naye nga gwe gutandika nga gwammwe bameka. Oba omugambe nti genda ofune edduuka n'agamba nalifunye, omusajja angambye weeriri wali tugendeyo ndirabe, tayagala ogendeyo kubanga yakugambye basasula lya meka lya 5 naye nga ne actual sense lya meka lya 3. Kati bw'olemerako oli mukopi. Naye mu katundu ako abaana abawala oba magezi ki? Kubanga mu buli ngeri yonna
singa omusajja akitegeera nti waliwo embeera etatambula bulungi nabwo obuzibu. So balina okubanga bafuna amagezi aganaabayamba okubeera nga basigala beekuuma abantu bameka mu bufumbo bwabwe. Kati era nzirayo ku kiri ekya communication mba naye bamusonyiwe ndi muntu wakutambula nnyo busenyiga bw'otawaanya eddoboozi naye era tuddayo mu communication. Buli lwe muba mukola ekintu mukikole mu bulungi azini nti mukwasaganyiza mutya gwe empuliziganya yammwe eri etya. Mpozi akantu akalala kenyinza okuleetako ebbali eno keekano nti mbuulira gw'oyita naye nkubuulira empisa zo. Abawala bano, yeah, I'm talking about the truth. Yes, mikwano gyabwe babateekamu influence ate eyonoona kino kye balimu. Ompulira naye anzizza nnyo kati ayinza nti nze owange sisobola temwawulira akawaliwo akazannyo bakabeeranga life omwattu. Mwalimu omukazi nga ye bwadde eno mu banne nze bba wange sisobola kukola bwe nti bambi abakazi ne boonooneka ng'ebwabwe abasajja babafubutula babakuba naye ng'ate ye bwaddeyo ewaka abeera kirala n'amavivi afukamira n'afukamira n'ajjamu omusajja sokisi n'amuwaka masaagi tanoba omusajja tamugoba because of what? Kubanga omusajja amwagala abwagala naye she takes care naye ng'ate bw'afuluma outside that house byayogera birala. Kacyengezaako okugamba nti oyinza okuba nga oli eyo oli muwala oli very beautiful naye ng'empisa tolina ezikukuumira mu bufumbo obulungi tebufumba kakati mu process eyo anti tutunuulira nakukola mu process eyo omukwano guno togulina na mwami wo olw'okuba nti embeera zo si nnungi. Kati maybe omusajja n'akugumiikiriza tolerating you because the woman really loved you but you did not love back as we had already talked earlier. So he tries his best to say that he accommodates you within his confines alabe nti obeerawo naye kati gwe n'okola ebyo byokola kakati ne bw'aba akukoledde business kuba kakati for instance ayinza ogamba nti no let me make this woman something to keep her busy. Yes. Kati in the process maybe naye akikola kukwejjako kubanga oyomba nnyo you are so demanding naga nti kamwejjeko naye ate n'atakuyamba kukuyigiriza what is involved in sustaining that ka business. Bo baagala anti ogwo otadde wali tayagala olinye nawo anti kakati gwe kyekengambye ke communication eri gwe mukwano guli kyenzija eri nti mbuulira nkujja eri ewamuwala nti mbuulira gw'oyita naye nkubuulira empisa ze kati empisa ziri zajje mu banne aye n'azireetewa ewaka kati mwe ne mwesanga nga mukuubagana kati munaanyumya ddi kati ate n'aba so demanding naye noga nti owaaye kamuwe ki kamukolere kyayagala akole ki asirike bw'obeera nga kati nga ogambye nti wano abantu olusi bajja ne bakwebuuzaako ojja kusanga nti ensonga ezimu ziba zeetoololera ku bintu birala naye ng'ate ku bintu nsonga ndala ojja kwesanga ng'omwana omuwala complaint ye nga tagireeta straight naye ng'ojja kwesanga nti olw'okuba omwami agula akasawo k'omuceere n'akateeka waka n'agula akasawo k'akawunga n'akateeka waka n'agula akasawo k'ebijanjalo n'akateeka waka kugamba nga buli kimu weekiri kakati ng'omwana omuwala yalaba nga kimutawanya obwongo lwaki yabigula nga nze mukasi waka so ojja kusanga era ku nkomerero kiddayo wali nti obuzibu sente anti era katuddeyo kale nti ebintu abiguze seneera wabaawo ebyetaagisa sente wabaawo ebyetaagisa sente nti for instance tugambe nti
mutabani wange Simon sibeera naye naye ku luno yajja yabadde n'agamba mama empeerezaayo emitwalo 2 omwana yakoze eki yalwadde oba brother wange yakoze eki maybe nze nkyali maybe amashumi nga mayangawo naye okay mukulu wange naye ansabye emitwalo 2 sijiri essaawa zino nange naye kwegamba point yonna nti as much as oguze ebintu byonna I still need money nganze njagala kwagala okugulayo akapale akalungi nange kenayambala mu kisenge nkusanyusa sijja ate kutandika ate hani mpaka gundi Simon mutamanyinaze ajja kunsabayo emitwalo 2 aye sijja kukubira simu kuga not everything nti kyennaaba neetaaga nina okukola ki naawe ng'omusajja kyova olaba nti boogera ku zaakameeza gwolowooza ezaakameeza ziba zaaki nanti werowooza ziyitirira nawulidde bazidemanding nga mubazongeze 224 bazongeze bazongeze kubanga ne cost of living has risen. Awo nno omulabi wa Untold Media nga tukyali ne mama waffe mama.com akubuulira agambye ez'akameeza bazongeze gwali eyo ogamba ki genda wali mu comment section yaffe otubuulire naye nga gwe olaba nti kituufu bazongeze awo nno katugende ku mulango wa bakama waffe tusobole kubanga tukomawo mu kitundu ekiddako. Chembade magalize mbaze chibuyaga asudde Tronaz Dry Cleaning ebujuko kyekyokudamu kyo bya dry cleaning services twaza engoye za buli kika emijoze uniform gomesi amasuuti n'engoye z'emikolo zonna tusangibwa bujuko Katete stage awo ku Kalongoti ku kkubo erida ekyebando leta engoye zo mu Tronaz Dry Cleaning tukwaleze ku bbeeyi rayisi okumanya ebisingawo kuba ku noti 7 ana mu 2 ana munya 7 Tronaz Dry Cleaning ebujuko Tronaz Mart Store bakafulu mu kutunda emifaliso bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko galagala mufaliso gwa ssomero omugango ogukuluma jangu mu Tronaz Mart Store tutunda emifaliso okuva ku inchi 2 n'ekitundu okutuukira ddala ku inchi 8 ku 12 tutunda piro blanketi amasuuka n'ebipiira ebyambaza ku mifaliso biyite bimakintosh beeyi entono tusangibwa Nansala Hoima Road opposite Ivory ku Mayembe okumanya ebisingawo tukubire ku noti 772 275 Tronaz Mart Store bakafulu mu mifaliso kuliko eyo mu bulango bwa bakama baffe wano ku Tronaz Media atubagamba nti ndoza kyekyo buli wayina kyagamba agenda mu comment section yaffe osobole kubanga ate commenting atusobole kubanga tujja kuddamu tukubuulire mama.com agambye atya yagamba ki naye ate era banayi bana bawala lekana mmwe akameeza kongeza akameeza nedda akameeza kagira kacyabeera we kali mubawakyala mubawe akameeza mukongeze cost of living has risen kakati lwaki mumubawaka temubongeza akameeza naye okulya obulungi oyagala osangewo afumbe ekyennyanja mpuuta no for instance ate nga agifumbye bulungi oyagala akatooke oyagala akamuceere kati omulekedde mutwalo gumu agenda gukola moja naye okimanyi nti batabani bo tebakyalina ssente bajja zinoonya gweteeka otya ku kintu kyotosobole kogwe bahongera akameeza nno nga tukomyewo mu kitundu kyaffe ekyokubiri tugamba kuleetera abakazi emize mibi mubawe akameeza maama omuntu asangibwa n'omuze gwe tewali agumutsibako omuntu asangibwa n'omuze gwe nze nkubuulira kakati nga mu kitundu kyaffe kino ekyokubiri atwagala tulabe kwaba abaana abawala nga balungi ng'omulaba naawe n'ogaba bannaaye naye ate ng'asiiba mu nnyumba yeebase asuba mu nnyumba nga wano siina wenjikugereza naye bw'afuna omuntu ayagala fulaati ayagala kubeera ku fulaati
ku apartment n'agamba nti yayagala kubeera oba oli awo ne bamuleka namu babamulekamu n'omugamba naye tutajja kusobola wano okusasulawo ojja kusasulawo ng'okola jangu nkufunira akalimu n'ogawaayi walimu owino waliwo omuntu ayagala kumutundiraako ku nkoko ani abikola ebyo ndeka njagala omulimu nga naawe ntwala wakiri wali ku Kampala Road bano abatunda technophones ntuulaawo nsunde ku bigere naye ontwala erimu owino nga nolwo olufuuka lutalo gwa yabadde amunoonyeza omulimu naye omuntu y'omu bulijjo anoonya ekyokukola nga bwe nkugambye nti waliyo abaana abawala nga mubutuufu naawe olaba nga balungi bw'omugamba nti naye munnange mwanyinaze ewaka wano onoobeera opange onookola otya tofunayo muno abasajja baavu njagala musajja nga yeevuga nga yazimba antwala eyo bamugoroofa eyo mbeera eyo naye buno balina gyakagambo kantu kebakosa manyi mpale onywera mugwa ndeka naye wabanga weetegereza nga ffe abamu omusanga ekiro nga akukuta ne babooda naye n'omugamba naye gundi olina okuweetereze nti nedda naye abaana abawala gwe bw'aba tafunye ayeevuga oba yazimba dda gw'olowooza nti banaabeera batya kubanga mu buli ngeri yonna tojja kusangayo ayazimba dda naye aliko nanyini ye eyeevuga naye aliko nanyini ye baafulumyemu makerero za muta kambuuze omuwala nga wamusanzeewo oyo eyakugambye nti ndi mwavu nti nze saagala baavu aba abeerawa kubanga sooka omutunuulire abawala tebaagala kulaba we basula tubalabira mu kkubo awo nga batambula naawe n'ogamba kino ekiri naye tosobola kulaba wasula naye nga baagala birungi naye bw'obeera nga oba omuli close naye nagamba munaye muganda wange mami tonazi mpaayo 10,000 nsobole okufunako wano ekikomando n'omuganda ye lwaki tetunoonyayo akalimu n'okola nti bwe nfuna omulimu nja kukola n'ogenda n'ogufuna wosangira mwowina omusajja atunda enkoko noonyayo omuwala omugamba mwanyinazi omusajja alina omulimu wali mwowina atunda enkoko naye kati naawe otandisa okumanyira ani gw'otwala mu kutunda nkoko Kampala Road tewabayo mirimu nga baagala kilaasi eyo naye ng'ate era mu buli ngeri yonna ng'aliki bubi naye bw'omusanga kukuba awo nansa naawo kawungeezi kasubi awo mengo oyinza okugamba bannaye kino kiki naye tabbu eyo olowooza kiva ku ki kati nze bwe nandirowoozezza oba okusinziira ku bawala bendaba ngaera bwe nakugambye nti mbuulira gw'oyita naye nkubuulira empisa zo gwe naawe omuwala wamusanzeewa kuba kati kitegeeza kwetega ennaku zino bakuyita kwetega bw'asanga nga yeetegedde omuntu naawe n'oyitika aya mwenga mutambula ate olyose n'oyogera akagambo k'okwetega omanyi osobola kusanga omuwala ku 7 Sisters ng'akkirira n'ogenda mu petrol station wali n'okyuka n'okomawo n'omusanga ate ayambuka n'ogamba nti ate abadde annonaki ate ogenda kukeera kusala ekkubo ng'ate akkirira kati babeeramu n'okwetega kaakati naawe bwe bakutegula ng'owedde
naye ku myaka egyo nayo byaliyo. Ennaku zino tulina ekintu kye bayita smartphone, tekinologi agenze wala nnyo. Buli kimu you don't even have to kati abaana akwata essimu n'agira bugizi bw'ati buli kimu ne kyereeta wali. Kankubuuze, it may look a stupid question and it is indeed. Naye nkubuuza, gwe watandika okugenda n'omukazi ani yakuyigiriza? Kojjange. Are you sure? Yaliwo? Kojja wange nze maama wange yalina kojja wange gwe yali abeera naye. Bamugamba nti omwana agenda omuyigiriza okukola bw'oti. Otambula naye. Nti otambula naye. But I'm talking about the real action. Waliwo ebintu that nature drives. Waliwo emyaka nga ne bw'onookola otya naye ng'ate olina kukifuga and you let that person n'omuwa turning space mu confines zo. Nga bw'olaba abantu abasiraamu batera nnyo okuzimba ebikomera nga omukazi we tajja musiba naye omukazi we yeetooloolera omwo. Bw'aba afuluma oba maybe yamugulira akamotoka keeka akamutambuza n'agenda ku katale n'akola ki n'akomawo. Naye abawala ng'abo gye bali bangi abatayagala kukola ate nga tebaasoma. Tubakoledde ki? Ekyo ensonga enkulu. Kubanga nze nziramu era ngenda nkiddiŋŋana mbuulira gw'oyita naye wulira empisa zo. Kakati abo abaana balina groups zaabwe nabo. Bw'aba tafunye ssente usually kakati mbu bino waliwo bino ebyokugenda ebweru. Kati luli kibadde kyeyo kyangu ng'amanya nti no bw'anaalinnya ennyonyi akolereyo emyaka gye ebiri oba ena ajja kufunayo kaki akasente. Kakati the next easy job era ne mu Bayibuli mweguli gwe gw'abamalaaya. Nze kwebaka musajja mukazi kwebaka na musajja n'amuwa n'amusasula. Yeah. Kati gwe mulimu omwangu ennyo. Kye kituusizza abakazi okukola ebyo. Naddala bano bangalo bwenani kwegamba ye ate kati bw'amanya nti ye mulungi. Ne gujja bagira. Ye n'akozesa obulungi bwe okukola ekyo. Ate mu abasajja bwe mulaba ku bakazi abalungi kwegamba mugwa n'eddalo. Tosooka na kubuuza kiri wakati kireeta ki naye gwe kikulu akulabikidde bulungi. Mama.com n'abasajja bagenda babuuka. Bagenda bakitegeera nti ebimu make-up. Omukazi nti bw'aba afuluma mu nnyumba wabaawo saaluuni eri kumpi awo ne bamukoonamu. Buli lunaku omusanga bw'atyo ne mugamba naabe mu maaso. I mean, what's wrong with that? Waliwo omusajja ayagala okulaba omukazi omubi ke kali ke nkugambye kwetega. Ine weesigako ka powder nosi olaba nange mama.com nkyesiga lipstick. Oyo kya butonde mbu simanyi. Hey, bakazi mubaleke beekoleko. Okwekolako si kibi. Ati ke kali kogambye nti yeekubakubako gundi ka powder okole ki makeup. Muleke yeekoleko makeup ye ayagala okulabika obulungi. And incidentally, not all women nti abatakola waliwo n'abakola naye nga ayagala okulabika obulungi. There are certain jobs that need somebody to look beautiful at all times. So what's wrong with makeup? Nze kati awo makeup abaana babaleke beekoleko. Mama Fangoni full figure tukutumidde weebale nnyo byonna byokola wano ku Tonaz Media tukugamba nti kyakabi. Full figure jali nkulamusiza nnyo full figure. Full figure yagambye asinga Remo obulungi. Rema ki ono namakula yagambye amusinge. Yagambye abadde nga abasonyiwa busonyi nga teyeekuba makeup naye kati akomyewo. Kakati
kati ng'ologana omwana ng'oyo okwekuba makeup anigo full figure nze nkukoneddemu yagambye nti ate omulaba nga ayambadde kafaananyi kabadde kalungi n'amala ajjako zino engoye ofa bufi ebyo basajja be babiraba kati full figure yenyini yakyogedde nga ye full figure mama Fangoni atukutumidde weebale nnyo weebale ddala wano ku Toners Media ate ndowooza wano wetutambulidde oba wetuzungidde wetusangidde muwagizi wo Kafulu ate ye akwagala bisoko mama.com ate nze ndabe ngenze nenjiramu wano nagamba kagamba alabira ddala nti ate wakoze kyakabi abantu b'obadde osonyiwa nga teweekuba makeup balageko ate kakati nga kyakabi wangi mwana mumuleke awo nno nga tukyatambula wetuli tugamba abaana abawala bo tukkiriza bwe bayita eno ne bayita eri ne bayita eri naye obulamu bwe buggweera tusaba nti nga tugenda kuwunzika abawala tuguddeko ku balenzi obaweko ku magezi n'ekirala nga tunaba kubawo ku magezi omwana omuwala nga bwogambye mbuulira gw'oyita naye omuwala mufumbo kale tugambe yakafuna omusajja we mwaka gumu nga oba myezi 6 oba mwaka gumu oba myezi 9 yandibadde na mukwano gutya mukwano mufumbo munne mukwano bano mukwano maama nga ggwe nti osobola kumuyambako nti munnaye kubanga buli kimu okikoze okiyiseemu yandibadde na mukwano gutya eri ani muwala mukazi munne kubanga jejo gyogambye egyo mbuulira gw'oyita naye emikwano nagyo mizibu sometimes oli abeera n'emikwano just because ayagala okubeerawo nti bwe banandaba nga ntambula ne Toners bajja they will identify me differently abamu ne babeera n'emikwano olw'okuba beesanga bakola ebintu byebimu azene nti tugambe babadde bafumba batambuza mmere ne beesanga nga mukwano gwe gumu kale yereva eyo omuntu eyasomako ajja kubeera ne mukwano gwe nabana abawansi yes naye ate alina mukwano gwe bwe balowooleza kuki ku levo yeemu kakati sometimes nze nakye nandirowoozeza nti bandibadde babeera n'emikwano egibagattako naye ate unfortunately tebakimanyi tebakimanyi nti ate sometimes emikwano gye babeera nanyo gyo tegibagattako instead pozi naye ekirala tulinawo issue ey'okuba nti abaana abawala maybe sometimes ekibaleetera ekyo gye bakulira eri mu kyalo nga bamaama oba tebafaayo sometimes tunenya bamaama naye nga n'abaami bali equally responsible for the growth of their children kakati gwe taata oba mami toyambye mwana ono nti bakola bwe bati nze nina omuzzukulu wano ewaka talina mulimu gw'atamanyi kwoza ngoye osiimuula okola ki kufumba mmere buli kimu akimanyi so God singa agamba nti kale sigambye nti nze oba singa agamba nti time etuuse mujajja sikyayagala kusoma mpozi empisa ze zinaagaana kuba nga bwe nkugambye ayinza okufunayo emikwano n'ogimu influencinga n'atandika okwe naye nga wano emigundi kuba kati n'obuyonjo bwokka kigambo ishu endala ey'obutakola kale ngenze nzijukiramu nina mukwano gwange Haji
sijja mwogera linnya wano naye twali naye ne mubuuza obeera twali twogerako ebyo byabawala obutakola naŋŋamba nti ffe abasiraamu tetukkiriza bakazi baffe kukola ate ndowooza you've seen that the majority kati ne mubuuza as mboozi nga bwejja nagamba nti munnange bw'omukazi wo gwe ng'omusiraamu bw'omukkiriza okugenda okukola that means tolina busobozi bukola ki bumulabirira ng'ensonga lwaki omutumi agenda akole ki akole ate ng'eddiini egamba olina okufuna omuntu gw'onoosobola okulabirira exactly kaakati jjukira omukazi ono bw'anaava wano agenda akole wale ebiddako as omukazi as long as ali mu nnyumba eri aba buvunaanyizibwa bwa mwami oli ate omwami oli n'ekitabo kyabwe oba eba sheriya oba ebiba biki simanyi oba sheriya whatever it is naye nga it is written somewhere in their books omusajja oli akkirizibwa okukola ki so kati byebyo ebimu ebigaana abakazi okukola ki bali kati bonna tulu bali erimu lwaki abakazi abamu tebakola ki tebakola wandiwagidde omusajja kati nga tulonaze n'agamba mukyala wange zetuula waka nja kukulabirira beera waka wandibadde okiwagira kisinziira kati gw'olina obusobozi buli kimu okireka wakameezi oleka kajjudde waguze omuceere waguze buli kimu weekiri talina kyayoya I mean what's wrong ate nga tomutaddeeko natti nti nja kuva wano kubanga omuwa n'emmotoka eri wano n'ava wano n'agenda n'agula byagula wamulekedde bakasente ke aleme kuyoya aleme kukola ki ekireetera abakazi it's a weakness I think in women nti twegomba ate mwe abasajja no twegomba naye ate mukama ye yagamba nti mwe mulina okutukola ki okutuwa mulina okutuwa kakati bw'oba tompadde what happens next naye kino kyembadde njogera mu baana abalina relationships abali mu relation naye kakati waliwo bano abatali mu relationships talina pesa tayagala kukola si mufumbo ate be bakyasinza okwonoona abakyala b'abanaabo kubanga bo baagala bonna babeere mu ttulu bali erimu awo nno bannyinaffe tubagamba nti bannange okukola bwebanga obakufunidde omulimu va mu bintu by'okunyooma mulimu tonyooma mulimu tandiikira w'otandiikira buli kaseera buuza how am I going to improve ku kyennina ate nnyongereko as long as you listen no improve ojja kulabanga ki n'amasanyu nago okendeezeeko kikulu nnyo ekyo kale bwe gabeerawo okoze otya okulaba nti ate togwa mu nsobi n'obeerawo ye kaakati mwami Tronazi tulina ekizibu naye oba nkyogere ogambye nti tulina ekizibu kankyogereko mukama nsaasire sikyogera kubaako gwe nnenya naye kankyogere kuba mpulira kinnuma tulina churches naddala Pentecostal churches pozi omusajja gwe nawulira abagoba mu church yali Serwadda yabagamba nti baana yabagoba Nebugembe yabaga nti omwana n'akeera ku church n'akeera mbusimanyi morning glory n'asiiba eyo ne tutuuka mu essaawa ez'ekyamisana tanaba kudda musiibe essaawa kawungeezi tebabawadde emmere kagamba banaakola ddi when will they work ate bw'oba ogenze bw'oba bayingiddemu nnyo bakugamba nti ffe
ba musumba yatugamba tusabe tujja kufuna abaami they will provide for us ompulira wana kati bamala okutuprovidingira tukuba embaga kyebalowoolezaamu kyokka oba njagala mulimu kwega ne babakuumiraawo tagunoonya naye ali awo asaba mukama amuyambe afune omusajja alina omulimu alina ennyumba alina emmotoka everything should be there amukube embaga naye nga ye ali wali takola ki takola teyasoma teyakola ki kati n'obuuza what are they doing when do they work ate nga tuzeeyo tagenda kusanga wa mukubo abeera waawo wenyini kati bona tebakola ate n'abasumba bennyini ate ne badda ku ndiga zaabwe ne bakola batya nda mu nsonyi okyogera this happens nze akyogera okujjako mpozi nga ate gunaafuuka musango nze nalina ennyumba zange somewhere nga kuliko pasita naye ng'alina mukazi we asuzaako n'abaana bakola nabo mu kyaki abamuyamba ng'abamu abeeyambisa famire neefuuka famire abantu nga gundi nepaka lwe nagamba pasita timunange sijja kusobola kukola ki kubeera naawe naye ng'akozesa ne ku baana be nandibadde muloopa naye ekyo nenkireka mu buntu n'agenda kati emyaka giweze simanyi gyali naye nga ebintu ebyo bannange waliwo n'omu bijja tulemesa bwetwakolako interview nga byali bwe bitera nga oli yali amunyaga n'okumunyaga naye byakakana nga RDC Nansana abiyingiddemu era ebyobutasasula ssente za nnyumba yali ng'amunyagako ne ploti under the pretext of Jesus Christ ng'amaze n'okugizimbako ekyaki naye RDC yagamba nedda ebintu tebikola bwe bijjawo yamuyamba era RDC Nansana tumwebaza yeebale nnyo yeebale ddala mu mbeera eyo mukyalo yayambibwa naye mu balenzi abakyala abawala muwulidde ebintu ebyo byonna babibanyonyodde wano ku Tonazi Media tukugamba nti munnaaye olina okukola bw'otakola olinda musajja yakola mudda ye azijjawa ate oyo gw'ogamba naye alina munne so kola nga ate muleme kunyoma mirimu awo nno tusobole kubanga tutambula abaana abalenzi simanyi what has happened to us tuba neglectinze mwabavaako si kubavaako naye oba butabafaako I think that's the right word neglect and not caring I think naye ndowooza oba byombi kubanga mu butuufu victim buli kaseera abeera mukazi kuba kati omusajja bw'asanga wali omukazi tekimugaana kukola kyakola ate omukazi kyatasobola kukola kuki anti bakozesa ssente alina kubanga ali mama.com nga yakolamu n'akutwala mpola mpola ate nga weeyagalidde for instance nti wabayina akagundike wayolagawa tula wano gutwaleko kati that is ekyabakazi ate kyo kiri a bit romantic kiri befe tobalaba ku TikTok waliwo madamu oyo mwebali omwo bamwita madamu ki ndeka ye nakulaga nti kyekyo kati abana kubanga abalenzi nabo tebaagala kola nabo baagala kukuula bamami abakola ki awo wennyini wetujja kuwunzikiraawo nga tujja kuwunzikiraawo abaana abalenzi kati goli maama naye abo bennyini nabo bennyini batufuukidde ekizibu tebaagala kuwasa amba nti nze noonyayo anteekamu ssente noonyayo njagala gwempasa
bwe mba muhasizza wano ng'asula waabwe alya waabwe ajja buzi wano kwebaka byonna ebyo bwebiri challenge gye tulina kaakati kambabuulireko ekyo kiringa bwe nkyogedde ekya bashuga mami ekya gondi kale tuteeke ebbali naye twayingiramu kino ekigambo ky'ebisiyaga sorry to say kyekintu ekikuleetera ssente nga mpitirivu ate nga kale eba nakiyita ntya naye nga kikuleetera ssente mpitirivu wakaloodi eri awo si eri awo nti nnene nnyo azimacyazi kuba kati ababimanyiira bo tebakirabamu ki tebabirabamu naye ng'ate bafuna kinene. Nasomye ku ssimu samweya nga waliwo eddwaliro oba liri mulago eyo buli musiyazi oyingira ne bakujjanjaba ne bamala okujjanjaba ne bakuwa ne ssente kuba bakujjanjabi ate naakulimba. I don't know whether it's true or it's not true naye era nga bw'omanyi baana ba social media batetenkanya tubeere nabo baagala kubeerawo yeah. I mean ekyo kyokka nakyo kidrivinze abaana agamba nti no yeki kuba kaakati bw'anaava mu kisiyaga n'agamba nti kale ekisiyaga nkikooye kanzire wa mukazi by the way they are there nze nina bemmanyi mukwano gwange okay tumaze akabanga nga tetulaba naye muntu yali musiyazi kati naafuna omukazi nga ye obulamu nga ye ayagala ebyabakazi ebyaddala simanyi mugjeeko naye wali tujjeeko kati mu recording ate wali buzibu wali ako recording bombi babiri bakwala nga alina omukazi owaddala naye in order to sustain this family ey'omukyala ng'ate alina okukola ki okugenda eri mubiri okudda eno mubiri okiraba kale siganye abalenzi tuba neglectinzeemu naye maybe the government baffe ffe tulina okubaako ne kyetukola tuyambe abaana bano abalenzi abatannaba kubiyingira maybe baimprovinge naye nga bwe tugenderera kati ne tutunuulira empisa ezaki olaba nga abalenzi b'ennaku zino tebakyalina mpisa. They don't take women as people, they take them as nga oba olw'okuba abakazi bano tebalina mpisa nabo ne babatwala nga property ne batabatwala nga bantu. Ekyamazima kiri nti embeera yonna yaddukadduka nti omulenzi omuwala buli omu osanga nti embeera eganye okuterera bulungi naye ffe tusaba wano ku Tronas Media wabeewo ekikolebwa nti kyatondebwa omuntu alina okubeera ne munne mu nnyumba bw'abanga talina munne wakiri abeere ne mukwano gw'abantu gwe bamanyi naye omuntu asobola kulaga nti ye mulenzi akati oli aba bayita basisita waliyo ono gwe bayita sister junior waliyo sister sistani oyo yadduka akyali bweru eyo bwe bali kagamba nakugamba nafumbako entindo eyo omuwala yambonyaabonya naye naddukayo lwakubanga ndaba nga yafumbirwa omwana omulenzi yafumbirwa anti kakati abalenzi nabo bwe batuuka mu relationships ezo nabo kubeerako omukazi n'omusajja just like lesbians omu afuuka musajja omu afuuka mukazi so oli bwakugamba nti omuwala oli yambonyaabonya yamutwalira mu context eri okusinziira ku relationship gye baalimu ono ayogera bya ddala ng'afumbirwa mukazi nga muwasisa nga kufumbirwa bya ddala maybe ndowooza abasajja abo
obuvunaanyizibwa tebalina naye ndowooza oba omukazi aba yagenda okikola nga omusajja kakati nga ggwe bw'oyagala mbeere mu bufumbe wo nze nsuubira n'omukazi oli buli kaseera wabeerawo situation put yourself in that person's shoes owulira buli lweteeka mu ngatto z'oli omukazi oli akuwasizza buli kimu akikuwadde naye ate tekimugaana mulenzi ono gwawasizza ate kugenda kwenda no I'm being realistic kituufu ng'ate n'abasajja awasizza omukazi ate naye tekimugaana kukola ki kugenda kwenda ate kati usually abasajja kale both of the sides nze bwensuubira nti bw'amanya nti ono ayenda kati mu kifo ky'okumuggyawo n'agamba nti bw'amulabamu kavalyo akatonotono nga nti kale kabeerewo let him do his work ogwamuleeta n'ebirala awo ndowooza tuyinza okuba nga tuwunzika kati naye tugamba nti wano ku Tronaz Media mwebale nnyo mwebale ddala mwebale okutubeererawo mwongere okusubscribinga wona we muli mama.com mwonna abali bweru abamulaba mikwano gye mwongere okusubscribinga wano ku Tronaz Media tusobole kubanga ekintu tukitambuza ate nze ndowooza mu nsonga eyo kino kano kalowoozo kange oba abaana abalenzi bagenza okulaba mu bamaama basuga dadi .com sente nga zisusse ne bagamba nti sente zino tuzifuna tutya omulenzi ng'atandika kwekorobeesa omanyi ngenda nenkirowooza nti ekyokwetega kiri mu bawala bokka kumbe n'abalenzi bakola okwetega bagendako mu mawoteeri amanene lwakuba nti kati Uganda babigaana but the nearest here go to Kenya mu mawoteeri ago amanene nenaago otuukeko muba mu reception ogenze ne munno bw'omusajja bw'abeeramu luno na luno yakuleseewo dda kuba bali beetega nze kamwa koogera bakulekawo tebandekangawo naye mbiraba ng'olaba oli akwata gundi n'atandika okwega n'atambula akabina nako n'akanyeenya nze ebimu ku bintu ebitaaso ebyanzija ku mbeera y'okagamba siri musajja mukyakaze naye lumu tuba tulina awantu we tuli yali office party nga bali batudde wali ono aze ne mukwano gwe n'oli aze ne mukwano gwe so oli sex bawala bano bavubuka kati omuvubuka omu jasi mukwano gwe ye n'abawo space nadda wali n'abalekaawo baliwo basatu naye zekatono kuwolo bansitule busitusi ng'ekigere bwe kijja ne kiyita ne mabega ono bwasituka agenda mu washroom nono bwayagala agenda mu washroom naye oli bamulekawa wali aba amwekengera alowooza nti bw'agenda eri wajja kubaawo ki ate omulala yamwefunza ate ngo agenda mu washroom mulala omutuufu bamuleka wali so nga ono gwasisinkana abeera siki abeera siwuwe so ono omutuufu ayandibadde n'oli omutuufu baleka wali ono bw'alaba nga ono agenze mu washroom nono agenda mu washroom kyokka nanyini muntu yasigala waliko neŋŋamba enembeera nze siyinza gisobola so mu mbeera eyo abaana abawala tubagamba n'abalenzi banaayi okukola nsonga nkulu okwetega mu kukola naye si mu butuufu kubanga bw'onooba oneetega mpaka ddi ate buli lunaku tukula nze Maria 10 years ago si bwe nali kati nkuze ate okukula banaye okumanya mukama ye yakukola n'omuzungu talina takulinako magezi kubanga singa nange nkyali bwenti ate nali mata
Owulira kakati mugende mukolerere future yammwe. Find something to do. Oba manda tandika naago. Naye ng'olina kyokola olina ka small income somewhere. Akakuyingirizayo n'obibeera 2,000 buli lunaku. N'omanya nti ezo zifisi oziteeka wali. N'omusajja akwagala ajja kukwagalirayo awo mu mandago. Very good. Awo mama.com ago ge magezi ng'awunzika nti mwenna funa kyokola. Abanga oyiwa wali ensawo y'amanda akwagala ajja kusanga okyo ajja kusanga awo asobole kubanga yambe kuba kakati bw'oba oyagala okukola oyagala n'omusajja kale akuteekemu ssente oleme kuzikozesa kano kootandise akamanda ako ke kamu amagana nti kanyongereze mwongerezeemu kankuwa ekyokulaba twalina omukazi wano ali saidi za Nansana East eyo wakati eyo omukazi oli ng'atambuza nnyaanya atambuza ntula biki nga nange abinguza wano naye bino bye ntambulamu ebyange ebya VHT namusanga alina dduuka olaba ng'omusajja yamuteeka mu dduuka nanga nti munnange omusajja yagenda okulaba nga nkola bwenti nanyongerezaako ssente ne muganta nga bw'onnyongerezaako ssente nenteesa ne tukola bweti kati edduuka liriri wano abo kye bayita obugumiikiriza naye nja kusaba tusirikiremu katono nga tusaasira family ya Honorable Cecilia Ogwal omukama gwe yayise gwe yajje mu bulamu bw'ensi eno kitalo ddala omukama amuwe ekiwumulo eky'emirembe naye yaliko Miss Uganda atakulaba yakunyoma sibula abalabi ba Tronas Media banaye ba Tronas Media nsanyuse nnyo olw'okuba nti mundabamu oba nina kyembagattako y'ensonga lwaki emulundi sigumu 2 kati era mukomyewo nnyongereko ku ekyo kye nnina era nsaba nti singa wabaayo ekirala mukama oba nange ntumira nnyo ba VHTs bannange association ewa Kiso gye nkulembera ntumira nnyo bakama bange eyo gye tuli ffe nga bw'otumanyi abamu tuli bayero tumira nze singa kugaana gwe tumira bantu bo tineyo emikutu gyange akatambala nkalaba nakabagundi akaje kalaba nga kalimu yero naawe omusaayi ogulaba bwe basala bwe guti nga guvaamu yero gwetsinabade nga guvaamu yero kakati awo sina kyakikolera emikutu gye nnina egisinga okunkolera waliwo gwe bayita NRM Wakiso empya waliwo NRM Wakiso extra waliwo VHT association n'emirala nakyo nengattako kubanga newabula waliwo maama wange ali Frida ali mu USA eyo nina mwannyinaze era naye ali mu USA bangi nnyo bali eyo naye kale abali wano abaana bange Luyimbazi waliwo Patricia waliwo Tutu n'abazzukulu bonna mbatumira mwenna abanjagala nnyo mbaagala nnyo nze bampita mama.com leero njogedde ku bawala n'abalenzi kale bwe muba mulina kemufunyeemu no problem bwe muba temulina kemufunyeemu nga mwagala ntereezeemu wano si kutereezaamu actually nze njogera experience osobola okunkubira kasimu mwami Tronas waba omukutteko nze ng'onfunye kubanga mbeera naye baagala nnyo abavubuka kikulu nnyo ekyo weebale nnyo weebalire ddala maama waffe Maria Sonko mama.com weebale nnyo weebalire ddala ate nkwagadde nnyo okubanga okubuulirira abavubuka kikulu nnyo gy'emiti emito yes ate nga bw'ogambye emyaka gyo n'omuzungu tagirinaako ki obukulu bwe babujja
oba onooweekuumira mu mbeera eyo leero omuntu akulaba nga olina emyaka 10 okuddamu okulaba nga olina 15 okuddamu okulaba nti oyingidde Makerere okuddamu okulaba mbu wafuluma myaka 5 nga tokola oba okadiye kubanga maama waffe yatugambanga nti omwana omuwala bw'amala Makerere n'amala emyaka 10 wabweru nga tanafumbirwa ebuzibu babuzze awo nno atukusaba nti naawe mu kino obenga obeeko nakyofunamu atusobole okuba nga atutambulira wamu ne Tronaz Media amanya Tronaz tusaba Mukama Katonda abatukuumire atakuumira mpeera. Bye bye. Tronaz Mart Store bakafulu mu kutunda emifaliso bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko galagala mufaliso gwa ssomero omugango ogukuluma jangu mu Tronaz Mart Store tutunda emifaliso okuva ku inchi 2 n'ekitundu okutuukira ddala ku inchi 8 ku 12 tutunda piro blanketi amasuuka n'ebipiira ebyambaza ku mifaliso biyite bimakintosh beeyi entono tusangibwa Nansana Hoima Road opposite Ivory ku Mayembe okumanya ebisingawo tukubire ku noti 772 275 Tronaz Mart Store bakafulu mu mifaliso.